Awo bw'omulaba ng'ateredde mu ggwatiro, tobuuza nti ate owange onoolaba ku nnaggwatiro, otereerawo kubanga naye k'ateeka amazinga nkata ku nkuuta buliri, akambe akaziba kaba kajja kusekera ku nderu. Kale alamuse Nguju nti Nguju eradde, bwentyo nno bwe nzize. Mwakigwa nvubu lwe zirwana lwe gulaba ennaku. Ate kyajja kusaanya nkimanyi yeerabira oluguzi naye sijja kusaanya mu ngeri ya muyizzi saanya ng'oli ayigga olwereere. Nze Munnabusiro Bbosa Musisi Ssengule 2022 omuwandiisi w'ekitabo Olulasangeye. Olwaleero tuzze okusoma ku omukuumiize oba omuntu gwe bayita omukuumiizi. Omukuumiizi oba omukuumiize. Kaakati nga tetunatuukawo awo, pulogulaamu olwaleero tugikoledde wano mu situdiyo ya DMS era nga muganda waffe Tomsa owa Tomsa Yugi yatukkirizza yatuwadde olukusa okukolera wano era nga ndi ne muganda wange ndi ne muganda wange Shanana. Erinnya eryo simanyi lwaki linkuba akalipo. Muganda wange Shanana mwebaza nnyo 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 kubanga yatukoledde ekifaananyi ekirungi ennyo kye mulaba ekibatuukako eyo. Weebale nnyo muganda wange Shanana. Omuntu gwe bayita omukuumiize ye muntu abeera awo nga mu mbeera ye tayagala kunyumyanyumya, ng'ali awo n'ebintu by'amanyi bye yandibadde anyumizaako abantu abalala okubaako bye bamanya n'okuba n'oku banyumya batudde batudde naye awo naye nga ye tavaamu kigambo. Omuntu ow'engeri eyo gwe tuyita omukuumiize oba omukuumiizi. Ky'ova olaba waliwo olugero olumuddako lugamba nti lugamba nti omubi anyumya akira omukuumiize oba omubi anyumya akira omukuumiizi kubanga mwe muva n'ekikolwa okukuumiira. Omuntu okukuumiira kwe kusirika ennyo ekisusse n'asirikira ebintu eby'ensonga. Otegedde? Tetugamba okusirika okuliko ekigendererwa, waliwo okusirika okulungi mu Buganda nti omuntu oyo musirise tamala gayasabyama. Oyo gwe tuyita ow'enkebe nti gundi oyo wa nkebe, wa mmizi. Enkebe kitegeeza emmizi, era singa bakugamba nti ah, toli wa nkebe ng'omanya nti gwe toli wa mmizi. Okitegedde? Kakati waliwo lw'olina okuba ow'emmizi, naye muba nga munyumya ne banno emboozi gyegattemu, gwe tosirika nnyo, tosirika nnyo bagambe nti ah, oyo tanyumya bw'atyo. Omuntu omukuumizi y'oyo asirika ennyo ennyo awateetaagisa kusirika, nga z'embeera ze mulimu abantu nga bakuumizi nnyo. Nolwekyo tugamba nti omubi anyumya akira omukuumiizi. Gwe n'oba mulungi naye nga tonyumya era tofuna mikwano. Semikwano ginkyaye na luno luuluno. Semikwano ginkyaye nga gyanyumya ekuumiira enki emboozi. Ate mulowooza naasuuka kaawo sijja kusukka kaawo sijja kusukkawo. Mulowooza naasukkawo sijja kusukkawo awo kambasiibule muganda wange Shanana njagala okumwebaza kubanga tukoze obulungi obutalojjeka naye ekitabo ekyo ne mulaba akikubyemu ennyo kamera. Ekitabo ekyo mukituukire, mukifune, mufube nnyo mukifune. Kitabo kya Ssengule 2022 kiyitibwa Olulasange, ye Luganda Dictionary, ate n'effumbekero ly'ebisoko nakyo ne kiddako awo, kirimu ebisoko omuzungu by'ayita idioms. Nkoze ne muganda wange Shanana ku kamera. Ssaabasajja Kabaka awangaale.